nga twolekera akalulu ka 2026 abantu ab'enjawulo bazze beetaba mu kusabira eggwanga wamu n'okusaba abantu obuteenyigira mu butabanguko. Ne leero ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono nga bakulembeddwa mu jjajja w'olulyo olulangira okuva mu Bwakabaka bwa Buganda, Omulangira Luwangula Basajjansolo beegasse ku bantu ab'enjawulo okuwonga eggwanga lino mu mikono gya Katonda. Okusaba kuno kuyindidde mu lubiri lw'Omulangira Kawumpuli Kkuba e Buyego nga kwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuva mu Bwakabaka bwa Buganda. Bano basoose kukola mikolo gya kutema vvuunike eri okuzimba ennyumba ya Jjajja Kkuba eyasaanyizibwawo abantu abaali beegwanyiza okutwala ettaka lino. Ennyumba eno wayisewo ebbanga abatamanya ngamba bajja ne bagiteekera omuliro eyalimu. Era omulimu ogwo twagutandikako nga tutema evvuunike naye olwaleero twongedde okukakasa okulaba nga omulimu guno ng'evvuunike liwedde bagenze butereeva awategekeddwa omukolo gw'okusabira eggwanga wakati mu bayimbi ababadde bayimba okukira ennyooza. Mu kusaba kwabwe basabye Katonda abawe omukulembeze amanye obuwangwa n'ennono. Nti tuweereze oyo ddala amanye ennono zaffe. Ne by'Abakama bamutadde mu ssaala yaabwe nga baagala Katonda amutegeka ekisa kye alangirira abantu abanaaba balondeddwa mu makubo amatuufu. Oteeke ekisa n'okusaasira eri oyo agenda okulangirira akalulu kano, kubanga ensi eginaabe emwegesa amaaso, ensi enaabe emutunuulidde okulabika nti alangirira ebyo ddala abantu bye balonze. Nabwe gute tukusaba wabeerenga wabeerawo emirembe mu kalulu akagenda okugenda mu maaso, wabeerenga wabeerawo emirembe ng'akalulu kawedde. Omulangira Luwangula Basajjansolo jjajja w'olulyo olulangira okuva mu Bwakabaka bwa Buganda mu kwogera kwe yennyamidde eky'abantu abeesuulirayo ogwa Naggamba naddala ku bifo nga bino eby'obuwangwa n'ennono. Olwaleero ensonga ffenna tukwatirwako wamu okubanga tuteekamu amaanyi okukuuma ebifo byaffe bino eby'ennono, kubanga ofiisi yaffe ebyobuwangwa n'ennono omulimu gwayo gwa kutaasa, okukuuma, okununula n'okulaakulanya ebifo bino eby'ennono nga tubikwatira wamu. Olwaleero n'Oweekitiibwa Anthony Wamala ng'akulembeddemu omulimu guno nga twagala kubanga tetudda mabega. We tuviiridde e Buyego nga bano batandise ebikujjuko